Tunyumirwa nnyo abatugoberera, tweyanza nnyo olunaku lwa leero. Lwali tusinziddwa wano ku City Hall. Tuli mu ofiisi ya Speaker wa KCCA. Tugenda kunyumyamu naye ku mbeera nga bwetambula mu ggwanga na bintu ki ebiriwo. Wamu n'okutubuulira ku buvunaanyizibwa bw'abakulembeze okutwaliza awamu. Amannya Kasana Richard, omuweereza wammwe. Tugenda tutambula olugendo luno mutugoberere ku Facebook ne ku YouTube. Tulabe embeera nga bwetambula. Madam Speaker, nsaba ndowooza nga bwe tulina social distance, masiki kangiggye lw'amaloboozi abantu basobola okutegeera ekintu nga bwe kitambula obulungi. Tusanyusa okulabako nnyabo olwaleero. Kale ssebo. Tusaba weeyanjulire kuba tulaba era batugoberera ku mukutu gwaffe guno ogwa Wake Up Africa. Amannya gange nze Mala Zahara, Lirika Authority Speaker wa Kampala, naye nga nkiikirira abantu b'e Makindye. Weewo ku ssaawa eno ndi Maama Kampala. Webale nnyo olw'obuvunaanyizibwa obwo. Kakati nga tuvudde e Makindye, Katonda yakuwa obuvunaanyizibwa obwo okujja okulaba ng'oyambako mu kuddukanya ekibuga. Yesebo. Ne bakulonda ku kifo kya Speaker wa Council. Yesebo. Speaker wa Council akola buvunaanyizibwa ki oba akola mirimu ki eri bannakampala? Ekisookera ddala Speaker wa Council akola emirimu egy'okukwasaganya guno na guli ogw'abakansala abakola ekibuga ekikulu. Ekyokubiri okutuuza enkiiko, okuyisa abago gonna amateeka n'enkola eteekeddwa okugoberera mu kibuga ekikulu Kampala. Ekyokusatu, Speaker w'ekibuga ekikulu akola ebyo byonna ebikolebwa Speaker owa Uganda, era buli kye mulaba akola n'ono kyateekeddwa okukola. Naye ekisinga obukulu mu kyo nga otudde mu ntebe eno osooka kuzaala abo abakuliraanye, abo nga be bakansala bange abakola amagombolola gonna oba abakola ekibuga ekikulu, nze abakulemberamu okulaba ng'emirimu gitambula bulungi. Kaakati wetutusaawo wayogeddeko okulaba amateeka agatambuza ekibuga. Ebintu bingi ebitambula mu kibuga ne tulaba nga waliwo amateeka agayita oba emisolo egitambula abantu nga ginyigiriza abantu. Ku myaka gino etaano gy'olina tusuubire ki nga bannakampala ne Uganda alina okutwaliza awamu? Bannakampala basuubire enkyukakyuka mu byonna engeri enkola y'emirimu gy'ebadde etambulamu. Abantu abazze bantu b'abantu abava mu kibiina mwe nava ekya NUP. Mukama waffe engombo ye eri nti omuntu wa wansi ffe eddoboozi lye, ate ffe omuntu wa wansi ye mukama waffe. Tetuyinza kukola kintu kyonna kyonna kigenda kumunyigiriza kuba teyayinza kunyigiriza mukama we. Era yatugamba nti obululu bwe twafuna oba entebe ze tutudde mu si zaffe wabula za bannakampala ng'abantu. So mu mbeera eyo tulowooza nti byonna ebitugenda okukola bigenda kubanga tebinyigiriza bantu abo wabula ate okubasitula. Amateeka mangi ge tulowooza, naddala amateeka agali mu by'emisolo, amateeka agali mu byakasasiro, ebyo ebikwatibwako ddala omuntu bye tulaba nga mu butuufu twandibitandikiddeko bye tuzze tutereezeemu mu mbeera yonna. Era bannakampala basuubire nti tuzze balwanirira so si kubayiwayo. Tuwuliddeko ku nteekateeka z'obukiiko obumu nga butuula ate nga oba oliawo n'abantu bakinowanuuza nti abantu abateekebwawo okulembera obukiiko obwo si bakugu kimala okulaba nga baddukanya obukiiko bwa KCCA. Nga gwe Speaker, ekintu ekyo kiri kitya? Obukiiko abantu bonna omanyi mu mateeka erifuga ekibuga ekikulu mulimu okulonda obukiiko obugenda okuddukanya oba okukola emirimu. Naye sisuubirayo kansala n'omu yafuna mukisa ogwo okukulembera akakiiko nga talina bukugu. Era nkakasa bonna balina obukugu era bategeera kye bagenda okukola. Okay, toyanza Madam Speaker. Kati nga tugenze ku nsonga yo kati nga bw'oli omukyala, ebintu bingi ebituusiddwako ku baana naddala ab'obuwala nga n'ennaku ezo nga 2 emabega waliwo omwami eyakabasanya omwana w'emyaka 15 bwe byali mawulire ate omukyala omulala amugamba nze bamuleeta abeere mujja wange. Ebintu ng'ebyo kuba n'ab'obuwala ne abantu bonna ku bintu by'okulwanirira eddembe lyabwe, KCCA tusuubire pozisioni yayo nti inaabeeranga etya? Nina ennaku nti ekirwadde kya ssenyiga omukambwe bwe kyajja kyaleeta ebintu bingi, ate engeri gye tubadde ennyo obudde obungi nga tubamaze waka, tuzudde ebintu bingi. Naye ebbanga lyonna ndiwo okubiriza abantu nga ffe abakulembeze tetunaba kujja
bamaama n'abazadde mwenna ababaana abali eyo oba abakulu mwenna babakulembera mufeeyo nnyo okufa ku baana abawala kubanga tufunye ebizibu bingi mu kirwadde kino wekijjidde. Omuggalo guleese ebintu bingi, omuggalo gutuswazizza ate omuggalo gutulese nga tetukyasobola na kwebikka. Tutegedde bingi nnyo naye nkubiriza abazadde muveeyo ku baana bammwe. Abaana abawala mbakubiriza buli omu abeere mukuumi wa munne. Abaana abawala mbakubiriza mwekuumire waka. Ssenyiga tuyinza okumutya nga ye ssenyiga naye tunagenda okumuvaamu nga tuleetedde ebirala. So njagala okubajjukiza nti waliwo embuto, waliwo okukwatibwa nga teweegendereza, waliwo okufunayo obulwadde obwa mukenenya. So mbasaba nti nga twekuuma n'ekyo nakyo tukirowoozeeko. Era nvaayo okugamba abakuumaddembe nti mutuyambe buli omuwulira eddoboozi ly'omukyala oba omuntu oba omwana omuwala yonna nga lisituse nga waliwo kitagenda bulungi mu maaso, tusaba muveeyo mutuyambe. Abo abakwatibwa nga bakoze ensobi saba weerebe ebibonerezo eby'amaanyi kubanga kiruma kya nnaku. Bwe ntunulira omukyala oyo yayogedde nti omwana ajja abeere mujjawe, olina okunoonyereza omukyala oyo muzadde, omukyala oyo kiki, kuba abantu tulina emitima gya njawulo. Naye nsaba okumutegeeza n'okumubuulirira nti bakkakkane bayambe buyambi baana ekifo ky'okubasuula mu nnyanga. Yes, Madam Speaker, waliwo n'ensonga endala gye twagala okuwulirako kuwa kiraze nti poliisi akakwata abantu abasoba mu 3,000 bukyanga lockdown ene gye tulimu ey'ennaku 42 ebeerawo. Nga ne kanso yennyini mu okulembera mulimu kansala omu bukyanga ekisanja kitandika talabikangako nga kigambibwa nti ali mu detention mu mugundi y'amagye mu kkomera ly'amagye. Ebintu ebyo by'okukwata abantu olw'ensonga nga zino eza covid n'ebyobufuzi, so ki abantu kye baba balowoozaako mu mbeera nga bweti? Tukitwale nti no poliisi ekola mulimo gwayo oba? Poliisi olumu eremerera okukola emirimu gyayo nekola ate gitali gyayo. Kyova olaba abantu batandise okukwata ebigambo ne bakwata ennyukuta emu ne bagisibisa n'ekigambo ekisinga okuba ekibi. Naye gavumenti yaffe n'ebintu byetulaga nti eggwanga lino katulina kwebeereramu so si bo tubeereramu. Era nja kuyita abantu bonna okubakowola nti mwina ffenna twebeereremu. Nina ennaku nti twalayira naye kansala munnaffe omu Mubiru James akiikirira Lubaga teyasobola kulayira naffe, tamanyikiddwako mbeera mwali. Tukubiriza gavumenti atugikoowoola. Twabyogera nga tulayira na katubyogera buli lunaku. Mute abaana abaasibwa nga tebalina musango. Mubate nga tewaliwo kakakukirizo konna. Mute abantu bajje bakole emirimu gyabwe. Omukulembeze ono ateka kubeera nga aweereza abantu be, kitegeeza ekitundu ky'Elubaga kyonna kyakiikirira kati kyakiikirirwa, tekirina ddoboozi kubanga omukulembeze waakyo ali mu njegere ate nga tamanyikiddwako waali. Poliisi kyekola olumu kyekiri kyensoosa okugamba nti eremerera okukola byeteekeddwa okukola neteeka mu nkola ebyo ebyoyo eyeeyagaliza. Kituufu bannayuganda emitima gikaaba naye twagala tegeeza gavumenti nti ate gikalubye. Gye mukomye tukaabye gye tukomye okukaluba. Tujja kutula zino entebe zammwe mwennyini ze mututeerawo tubakalubire. Naye bwe tunaakaluba mujja kufuluma. Ekyo mujja kikkiriza. Tukooye ejoogo, tukooye obubbi buyitiridde, obunanfuusi buyitiridde, obutali bwenkanya buyitiridde. Leero ne mugamba temugenda kugaba ssente za covid kubanga enkalala si ntuufu. Naye omukazi Nabbanja, omukazi omuganda otuswazizza nnyo. Era bannanga abantu abamanyi bino ebya social media mwegendereze. Nabbanja oswadde nga mukazi munno nswazizza. Twegomba nnyo abakyala abali mu bifo eby'amaanyi okubagobera naye onswazizza. Okubya essimu obuuza asoose okufuna ssente muba vulnerable nga taliimu. Bannayuganda ne bannakampala b'enkiikira tebannabagambako nti omulimi agenda kuweebwa ssente kubanga omulimi gy'ali alima. Tebannakyogerako. Naye muyiyiza bwe mubba. Kansala munnange yagambye nti eno ekifo ky'okubeera task force yafuuse thieving force, mubba n'amaanyi naye mulabye nnyo ate muswadde nnyo. Nga tutuse ku kirwadde kya covid-19 n'ebyo byonna ebibaddewo. Ennaku nga 2 eziise
twalabako olukiiko lwa council lwali lugenda okuyiika nga RCC agamba temukkirizibwa kutuuza nkiiko, mukkirizibwa kuba bantu abiri n'ebintu bwe bityo. Tugambe nti abantu butamanya buvunaanyizibwa bwabwe n'amaanyi gaabwe, kiri kiti ekyo? Etteeka lya Kampala buli omulimu byateekeddwa okukola, era twetegereza nnyo bwe tuba tulayira batuwa ebitabo ebyenjawulo, era buli omu n'atunuulira kikyateekeddwa okukola okusinziira ku maanyi agaba gamuweereddwa. Omulimu gwa sipiika w'ekibuga gwa kuyita nkiiko ate n'azikubiriza. Omulimu gwa luudo olw'ekikugu gwa kubeerawo ne gutuwabula ku nsonga nga bwe ziba zigenda, tuleme kukontana na bintu biri mu layini ya gavumenti. Buli omu alina emirimu gye, era mbadde nsaba buli omu akkirize munne akole emirimu gye. Kweyo ensonga ekyensobola obbagamba. Ensonga ya ssente eyo yeerabika nnene nnyo nga n'akakiiko ka Parliament ke baateekawo ka Task Force, eggulo deputy waako omwami Daniel Kimosho era ye mubaka wa Parliament akikiikirira Kazo n'abalala baavudde nga bagamba ssente ezo teziteekebwa kugaba, nga nammwe abakansera mugamba mulina lisiti ze mwazzizaayo. Ekintu ekyo tukitwale nga bubbi, bantu butaagala muntu ani mutuufu alina funa ku ssente, oba kintu ekyo twetaaga okirambula obulungi nti omuntu ali wansi gwe mutuukirako ddala nga mu bakansala akitegeera bulungi. Ffe ng'aba Kampala Capital City Authority abakiise b'abantu tetugamba nagamba nti tulina lisiti ze omanye Oluganda lwa njawulo, wabula twazzizaayo buli kimu ekyazze. Tulina ebyalo ebisuka mu 2000 mu Kampala. Tewaliiwo ssentebe wakyala agamba nti nina abantu ku lisiti eyamuweddwa ey'abantu 300 agamba nti ninako abantu 10 bemmanyi. Tekiriiyo. Okumayanga gavumenti ya Uganda etusobedde yatuuse n'okuyita enkalala, kale ne ssentebe nga taliiko, kale n'omukadde asembayo ku kyalo nga naye taliiko. Tugamba buno buswavu wabadde bwankukunala, ebimu bituswaza ne twesisiwala. Kyova olaba abakulembeze abamu tubawa ebitiibwa bo nga balowooza nti bababbako akalulu, naye ng'ate ensi berowooza nti bebasobola okugibbulula. Naye ba MP beebale kuvaayo ku nsonga eyo kuba nabo balina ebitundu gye bakiikirira. Tubadde no tulowooza nti baba abali ewala bo bali bulungi, nti Kampala eno olwokubanga eronda nnyo opposition nti yeesinga okufuna ekizibu. Naye buno obubbi bwabwe tebukyaliko mayiro ze badduka, bakwata buli wamu wonna ewasaana okuva akasente ke baagala. Ensonga ya COVID yatusobedde nti ffe twakkirizganyiza ffenna nga yetwetemyemu bazzeeyo enkalala zaabwe, abassentebe n'abakulembeze bawandiike enkalala kuba be babeera n'abantu ku byalo. Basobola okiverifyinga bo nga batuuse ku kyalo ne bamanya nti ono gundi asula n'ogundi asula n'ogundi asula, kubanga abeerosi be balina enkalala ezo zonna. Erosi teyeetaaga kutuula na mu nkalala, ebyalo biva wano paka wali n'obeera ofunye buli kimu kyokola kyoyagala. Ne bw'otambula ne bw'aba Nabbanja nga yagadde kujja Prime Minister tumuyambeko, sobola omutambuza mu kyalo nga kuva wano paka wali waliwo abantu nga 10, naye nga batuufu bateekeddwa okuwa ssente. So si bino ebyensonyi bye bakola. Abantu nga Professor Ogwanga abavaayo n'agamba nti ye nsobola okukola eddagala era eddagala ne lifuluma. Ebiseera bingi abantu abavaayo nga alina ky'innovating abamu basooka ne bamukuba enkokola, ebintu ne bitavaayo. Kati nga tutowa example nga abaali bakozeeko ebyokulwanyisa mu Makerere University, nono professor yavaayo ku ntandikwa n'agamba eddagala ly'enkoze lisobola okubaako kye likola. Gavumenti oyinza giwabula otya okulaba nga abantu abo ekifo ky'okuba nga babalinnyira wansi olwa talenti zaabwe ze baba baleese ne innovations okulaba nga ebasitula busituzi. Gavumenti njiwa amagezi ekebere nnyo mu bantu beewa emirimu okulaba nga emitima gyabwe myanjulukufu okulaakulanya eggwanga n'okuyamba. We batafunira teba approvingawo, baagala nnyo we bafunira we babateeka amaanyi. So tulowooza nti bwe tutuukanga ku bulamu bw'abantu, gavumenti ebigyemu okusaaga etuyambenga ekole kyeteekeddwa okukola. Abantu abo abakola eddagala gye bali naye bamala kutegeera wa we bafunira, ate balina okulimba, balina balina okulimba nti be baalikoze, so baagala ssente. Naye tubeegayiridde bwe kikwatanga ku bulamu bw'abantu, kino ekibadde kyajja teri yakireeta teri yakitegeera, bave ku bino bye baazanyiramu ebyobusaani ne batandika okuyiya obusaani obujja obwa pinki n'obwa red. Kino kya ddala
naye abantu bantegeredde nti kyaddala bakooye obubbi bw'eggwanga kyova olaba abantu bafa kubanga tebamanyi ddiwe kinaaba kyaddala nayo kitaabe kati owe yekka alina omulwadde mu nnyumba yasobola otegeera nti covid waddala naye olw'okubanga ebigendererwa bya gavumenti birala abantu amaanyi gaabagwamu n'okukkiriza era mpita abakulembeze nti ffe ate tugenda kusaagiramu eyo nsonga buli omu aveeyo agamba abantu nti covid waddala atta senyiga omukambwe waddala social distance ebyo tukole buli kimu kyonna ekyetaagisa nenkubiza n'abo abalina omutima omuyambi era oba bazira kisa mwenna mutuwe obuyambi tubeegayiridde bujja kusobola okutuuka ku bantu. Okay, kati Madam Speaker ogera tu obubaka obusemba eri bannayuganda ne bannakampala n'ensonga ezisinga okuba nga zibadde zitambula mu ggwanga lyonna okutwaliza awamu. Bannakampala mbeebaza nnyo okuba nti mwatwesiga tubeebaza era tusaba Mukama abatuweera omukisa era tubakakasa nti mwebale kulonda bakama baffe betukkiririzaamu ennyo naddala omukulu nze antuuza mu ntebe eno Robert Kyagulanyi Ssentamu ebigendererwa bye oba ebya NUP nkakasa nti byandibadde bigendererwa bya ggwanga lino bandimukopyeko ebintu bingi era nkakasa abantu be mwalonda bannakampala tebagenda kubayiwa bagenda kukola ekyo ekyetaagisa tugenda kulwanirira nnyo eddembe lyammwe tugenda kulwanirira nnyo ebigendererwa byammwe bimwaliko bimwakozesa n'omutima n'obwagazi bwe mwakozesa nga mutulonda aye tukuume nnyo n'ezo ennono NUP ekibiina mwe tuva abasinga mu Kampala nange mwenva sipiika zeegoberera omuntu wa wansi ye mukama waffe omuntu wa wansi gwe tuteekeddwa okulwanirira naye nkubiza bannayuganda nti ngaye bena tubikola politics tusumuwaawule n'okukola era mbagamba nti covid waddala covid naye tumwawule n'ebyobufuzi twekkirize nti bulwadde buluma era tuweekuume mbakubiza mbagamba nti tuweddemu amaanyi ffe ng'abakulembeze naye ng'omukulembeze obeera maama tosobola kuggwa mu maanyi ddala kyova olaba mpita abakulembeze bannange mwenna muveeyo gye muli buli alina kyalina kyasobola okuyamba ayambe bannayuganda buli alina kyalina kyasobola okuyamba ayambe waali bannakampala abayinamu katonda basitudde ku madaala tubagamba nti alhamdulillah bambi muveeyo muyambe oyo yenna akuliraanye naye ng'olaba talina buki busobozi tuleme kufa njala mu kifo ky'endwadde eno gye tusinza okweraliikirira kubanga ekiri mu mayumba omwo ffe ng'abakulembeze abasiba balaba buli lunaku ebifuluma tulaba emirambo engeri gitambulamu ekitukwasa ennaku mbasaba mwebeereremu nga naffe bwe tubabeereramu mwebale nnyo mwebalire ddala.